Atuli ku Ugandan Lifestyle. Nze waswa Emmanuel. Mugambachi, mwenaje musinzira. Omwachalo omwana omwala amanyikidwa nga Sheebah Karungi. Ayongedde okubanga alaga bawala banne nti bw'obanga oli mwana wa bawala, you can stay without a man. Oba okitegeera. Pa omukyalo ono posti singa zino zaakola, y'omu ku bakyala betumanyi nti tetumanyi bawe, tetumanyi boyfriend we, tetumanyi amwagala. Ne bwankubadde ojjoolya bistories ebitali birungi ebijja bimutambulirako. Ku byekuusa ku by'omukwano, oba okitegeera. Lwaki bimwogerwako? Lwa nsonga ebiseera ebisinga abeera yekka, abeera na bawala banne. Tewali connection na Gatsi nti Sheebah. Aino msaja wakala mkampala munu. Kujia kwa biyaudia mkwa saka nyako. Tisimanya gani manager we. Obana bichi. So, she seems to be a proud woman. Mumbeda zingomu. Elaga zinakura post na gama. Dear girls, boys are not oxygen. You can live without them. Message eno, a very strong message. Kumutunga Sheebah wabanga jikubi. Nga kugame nti, abasajja bawalaba nangi. Abavubuka banu wemulaba. Si oxygen, si muka. Ndi oba toguina gosa toyinza kubeerawo. Statement yeyo ewulika ng'entono. Naye ku muntu nga Sheebah, it's a very big statement. That's why ivayo neekola n'amawulire. Bw'abanga Sheebah ku myaka gye abadde ng'atambulirako emboozi za lizibu ezo nga mujja muziwulira kino kiri. Bw'akola statement ng'eno, people can rise up. Era ku social media ebadde ekutta omuliro ng'abantu lwe bagezaa okubanga awaviews ne comments ze. Lwaki omuntu nga Sheebah asobola okuvaayo n'ayogera statement ng'eno. Omuntu owa bulijjo, common man, common woman, wakola statement ng'eno nti munanga basajja si oxygen nti bw'otabeera tosobola kussa, kiyinza obutakola nnyo mawulire, kiyinza obutakola makulu, kiyinza obutaggyayo meaning yaakyo. Naye ate bw'osanga omuntu nga Sheebah ng'aliko very big question marks emabega we, ennyingi ennyo bawe yaani azaala ddi, kino kijja kitya, owulira ebintu ng'ebyo. Ate ndaba ng'aliko emboozi emuliriza za emboozi za gays nga zimutambulirako. Owulira nga bakaya nakola statementing eno. Abalowooza ennyo, they can think there is a hidden motive, hidden meaning, oba okitegeera. Lwaki akubiriza abaana b'obuwala okwesonyiwa abasajja, oba okitegeera. Ng'ali tukimanyi nti ensi abasajja batambulira ku bakyala, n'abakyala batambulira ku basajja. Ne bw'okola sente mmeka, at the end of the day ng'oli mukazi olina ofuna omusajja. Ne obeera musajja ng'okoze sente mmeka na mmeka, at the end of the day olina okuba n'omuki n'omukazi, oba okitegeera. Kati omukyala ng'ono omututumufu bwavo n'akubiriza abantu about ebigambo nga bino. Owulira nga people can raise up, lwaki ayogedde bwati, lwaki yagambye kino, oba okitegeera. So anyway, buli omu aba nekyagoba mu bulamu bwe, buli omu aba nekyagenderera. Abantu nga Sheebah Karungi, that is her, okitegeera. Yekyo kimukolera, takirinaako obuzibu, alaba nga it moves on. So post eno yennyamiza abantu bangi nnyo. Lwaki Sheebah avaayo n'agamba abaana ab'obuwala mwesonyiwa abasajja, oba okitegeera. Nga life ye nga omulaba bulabu bwonna bwonna obuseera businga, atabutambuza ali singo, talina musajja amwesigamako, talina musajja amulinningako. Buli kimu kyakola akikola nga ye Sheebah omuntu omu. Sente azifunye, tutumu alifunye, buli kimu akirina. She has done everything in this world. Talina nnyo kyanoonya. Abantu bali badde bamubuuza ekibuuzo kimu kati w'otuuse ku myaka 32 gy'otugamba gy'olina newankubadde gisingakawo. Lwaki tolina musajja? That's a very big question behind her. Naye olaba nti akyaganyo ki asaringa bikyali awo. So post singa zino sometimes ziteekawo emotions, zireeta ebibuuzo. Zileta birozo, zileta. So, sometimes we have you. Anyway, yeah, chikoze na bagama ati mwe. Dear girls, boys are not oxygen. You can live without them. Is it true? Kambuze mwabali wano. Aba, kasajja, gwengoli mkazo solo bila onda msajja. Obo mwala. Tengo komenti wansa, omtile usu komenti ngao. Kanjagala mungeze ko okreply nga tuwa tichinu. Opinion polls amekanzifune kwa nangolo aleo. Nkubuze chivu uzonti. Do you agree with Sheebah? Ndi abasajja si oxygen. Usano kubira nga tomina. And how long can you stay without a man? Abasinga obungi mubeera bulaaye, temufuna basajja bebakakoba, temufuna basajja bemwagala. Why? Olw'okuba mulika amateeka. Naye singa oba nga toli mu kikomera nga bakuwadde omukisa nti okola, naye oliwadde mbofuna omusajja akweggala, oba omusajja akwebakako. Bameka ku mwasulo beerawo for 1 year nga tafunye omusajja amwebakako. Nga tewali tteeka liggaana nga mu mbeera mwebukola kimu muli nti ogamba nti mbadde mu kyumba ky'omuwala bw'omwaka mulamba. Olw'okuba amateeka n'okozi olikufuga n'akubula omusajja, oba okitegeera. Naye ngamba nga you're free, nga teri akubuuza, teri akubanja, can you stay a year nga tofunye musajja kwebakako, oba nga tofunye gw'oyagala? Nze wasemanyo.